entambula esanyala de Kampala Road enkyalira avubuka bagamba nti balina emirimu bwe basudde obuyizi basizira nji yakacyongwa. Normalize okusula obubizi ne beetambulira ne bagenda ekikolo ekisamaza abantu mu kibuga wakati. Nze ndabye mubizi satu nga zambadde enkofiira wano. Motoka eze ne zisuulaawo neyambuka bwa mbusi nekwata wali waggulu neegenda. Tandeko nebikofiira. Olowooza bategeeza ki? Simanyi naye simanyi kigenda mu maaso nze nange nebubizaawo. Omuduumizi wa poliisi mu Kampala South James Ruweza azine basajjayo mu nkuba ekedde okutonya okujja embizi zino ku nguudo zibagamba nti zibali zirataganya entambula y'ebidduka. Obubizi buno poliisi ebutute ng'eganya okubaako kyeyogera. Kati guno omulundi gwakubiri ng'ebizisuulibwa mu bifo by'olukale nga waliwo n'ezo abavubuka ze baasula ku paalamenti ne babegako ng'era oluvannyuma baakwatibwa nga bali beemulugunya ku mulo gw'ababaka ba paalamenti ate nga bo abavubuka emirimu tebagirabako. Setimba Joseph yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.